nasura kerebo ere emirundi ejuwira dala 19 yesobola okubala nga nsuza okumulyango nga kulanga kujale. This is the final channel B in the No. Nga olunaku olwaleero tukomyewo n'amawulire gammwe ageetoolodde eggwanga Uganda n'emirirwano. Mu kutandika ebitambula bingi naye katutandikire ku mwana muwala Remy P. Remy P olunaku olwajjo twabadde amawulire nga bamukoledde wagambye bakiyita engagement oba proposal. Kyemmanyi bamuwadde engagement ring noze proposal. Bamusabye obufumbo era amawulire ne tugabawa. Obutambi ne butambula nga masanyu berere abayimbi ab'enjawulo babaddeyo supaisi baani ne tubuuza nayo musajja yaani nga bulijjo social media w'ogimanyi diyo social media ebeerako ba social media in laws and out laws bombi bikwatagana katambula agatambula galaga nti mwana mulenzi ono owa Remy P Donizera yavuddeyo n'agamba ono mufere wa alaavu nalongo Donizera mwana muwala ono ne Donizera mwana muwala wa mukazi muwala nalongo Donizera yavudde n'agamba ono mufere wa alaavu ensonga naziwa n'agamba omukulu ono bamuyisaaniyo erinnya laba wendi erabira Raymond omukulu Raymond mu Apple aina engagement gye yakola era yasaba laavu wati naye akatambi bakatadde yasoose kujja mu posti oluvannyuma akatambi ne kajja akatambi bakatadde naye kati wano wengambira ba social media in-laws batuyambe enjawulo ya pate n'omukolo kuba mu video eno alaga nti yali ku mukolo gusaba obuvumo ate ne wa Remy P wabaddeyo pate kati gwali eyo ku final channel osobola okumbulira kyo kitufu naye ng'ensonga enkulu erimu nti Raymond ono aze mbuno indo bina amawulire waliwo okola amawulire nga toyagala nagakola mbaze asaba obufumbo obw'enjawulo era n'asaba ne kaffe kusaasira ayambeko mwana muwala Remy P okumanya ekituufu ku bbaawe omupya kansooke nku akatambi kano olabe ku mulundi guli bwe yali mu Amerika ku kyeyo bwe yasabamu omukwano. Thank you so much for coming up. Without wasting time, I take my time right now. I say, yo, you be besides me. Yes, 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 yes. Say yes now. Yes. Kati kigambibwa nti mwana mulenzi ono omukyalo oyo yamulese ali lubuto n'ali nnyonyonyi n'ajja Uganda nti ate ne bano basisinkana ku nnyonyi ndowooza mujjukira katuwa ako Space Dana ke yagendamu ne Ray P mu kigambibwa e basisinkana ne mwana mulenzi ono abamu babadde bangamba mu sirikale bagamba just akuba kyeyo mu Amerika abalala bagamba just oyo je musama jaze buziku ono nakusenteze nakubeeranga ndowooza Simanyi. Ebintu bino mbyogerako nga saagala. Kankuwemu ka flashback ak'omukolo ogwa jjo olabe bwe kyabadde. Ngera kigambibwa eno third engagement ye ku bakyala ab'enjawulo. Bisinziira ku Donizera ye nabijje n'alongo Donizera naye gwe akatambi wabadde wababuusabuusa nti ayinza okuba siyeye ayinza okuba kaziniwe oba mulongo munne tetunnamanya oba balongo tetunnamanya kituufu kiri ki
nenga wegendereza video ezikulaga nti abantu bano babiri yasukuba kati kino kyabadde edited kyabadde full of color ate kano kalinga akali mu black and white kati kitumanyi kitufu kyoki nego ali ku final channel oli wa dembo tu wendowoza yo ku mukolo guno ne ku mawulire gano amawulire amalala nga tukyali ku love ejo nabawadde pastor manjeri nga akaba yabadde takaba yabadde alogoja obulumi bwayiseemu mu mukwano kalino nina katambi kenfunye nga kalaga baali bayawukana dda nnyo ne bbawe emyaka 15 mabega era nga bino yadde akaba maziga gango si maziga gaddala naye ng'omusajja agamba omukyala ye yali mugagga naye omukyala yalinga afunye akaana k'essomero nga yateekawo data yemutebo oyingira ku bbiri wezi kusanga wabweru wa geeti sula gy'obadde ate woosula gy'obadde ozoyiza obutadda kati ng'omusajja agamba ye waakomawo nga ziweze bbiri omusirikale we ku geeti tamuggulira ate kasita bakuyamba ne bakuggulira toyingira nnyumba kati nno abakyala abagagga simanyi oba abakyala tebatondebwa kuba na ssente oba abafunye ssente be bavumisa abakyala abalala omusajja k'obe ng'omusinga obugagga asigala bbaawo asigala bbaawo ate ebintu by'okufuga ebyo abasajja tebabimanyiira k'obe ng'olina ssente nga zikulukutako omusajja asobola okuleka n'agenda mu kazigo oba n'agenda ewawusigalo kisinziira bw'okutema omusajja kati jo pasita yabadde akabeera ng'akulaga mbu yetasulangako mu nnyumba etaliimu AK-47 emukuuma kati ndowooza olabye omusajja n'owa omuteekako baalakisa emukuume waba waakutoloka ng'empisa zo zimulemeredde abajja kugenda kankuwa katambi kano omukulu n'ennyonnyoleko ye kennyini akubuulira ensonga ze yes yali mukyala wange era ojjukira bulungi nnyo bwatabaganya olwedde nze nali maze okutwala eddaala ez'okwawukana officially ziraba twateekayo empapula zaali bbiri meka zaali bbiri 2002 gundi nebeera summarized mu 2003 neesiri ya court 7 so it is official divorce waise wiki bbiri waise myaka ebiri myaka ngemeka myaka mingi kisigaddayo emyaka nga 18 nga mwawukanye nga twawukanye era jjuga we twasinkana twali twayawukana yes bwewa tutabaganye nempuliriza nempuliriza ne katonda yes neŋŋamba nzaani asobola okukola ki okufuuka kiwaki yes omuntu olina okuwuliriza thesambod alina okwogera mu bulamu bwoyogeramulamu nempulira nga ebigambo byeyogedde nange ku myaka gyo ku buweereza bwo ku kalibayo neŋŋondera ekyo era nemusisinkana netwogera era nenzira ye uganda era n'omuleeta ne wano alabama namulaba namuleeta alabama netubeerako naye ffe ennaku nga ziizo oluvannyuma nembeerako naye akaseera nenebituukira ddala nga sikyasobola nga sikyasobola omukyalo oyo ku kituuti mulala n'awaka mulala nali nninga omuddu ekyo sikiwanti waliwo omusajja yenna mu nsi ekyakisobola nze bansibirako ebweru ya geeti ng'alagidde omusirikale we okunsibira ebweru ya geeti kubanga nnyingidde leeti olina kuyingira ssaawa bbiri bwe zisuuka ebbiri tokkirizibwa kuyingira mu geeti omusirikale tajja kukugulyawo nze nasulako ku geeti pasita irene mangi nasula ku geeti emirundi egisukkira ddala mukaaga nenshayalingako nemikwano gyange nebagamba ojja kufiira bwereere omubbi ajja kukubira amasasi ku geeti kyekikutta kakati oba oweereddwa akakisa n'oyingira ate olwo tojja kuyingira munju munda olwo ojja kusula bweru nasulako ebweru emirundi egiwera ddala 14 gyensobola okubala nga nsuzaawo ku mulyango nyongera okujjukiza gwe wenna ali ku final channel bw'oba omuyimbi oba ng'omanyi omuyimbi UPRS ekugamba nti nga 29 Okitoba wajja kubaerayo annual general meeting UPRS naye ng'eno meeting ya ku Zoom egenda ku Facebook ya UPRS obe ng'osobola okutegeera ebigenda maaso naye nga meeting eriwo okuva ku ssaawa 4 paka ssaawa 7 Zoom meeting annual general meeting ku UPRS kikwatako gwe wenna memba wa UPRS ddala abayimbi oba memba kikakatako okubeera ng'obeera mu Zoom meeting eyo n'obeera ng'osobola okumanya collecting society yammwe ya UPRS kyebategekedde.
oba nawe olina endowooza yo gy'osobola okugiwa era nongera okujjukiza tino amawulire gano gaba gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluwe kituuka ku Real Estate. Real Estate ntegeeza poloti ya kuzimba ebyattaka. Home Connect Properties osobola okufuna poloti kasoosasulako ekitundu ku ezo ssente eza poloti eyo. Osobola okufuna poloti eyo n'obeera ng'omalayo mpolampola. Basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7. Level 7 Mabirizi. Mabirizi kye kizimbe kya green kijjawo nga ku City Square. We basangibwa ku Kampala Road. Ate era ne Nansana ku Mastoa Opportunity Bank Building level 2. Ojja okubasanga Nansana ku Mastoa Home Connect Properties. Oyagala poloti, oyagala nyumba ewedde, oyagala kuzimbira nyumba, oyagala poloti oredde erimu ennyumba. Kwatagana ne bannaffe abo ennamba z'essimu ezo zokka z'oba okuba era otuuke ku ofiisi zaabwe osobole okubeera nga oteekawo enkolagana ey'okwekulaakulanya ne Home Connect Properties. Gwali ebweru naawe kisoboka osindika omuntu w'okwedda ofiisi zaabwe n'akusiimira ekintu n'obeera nga gw'osasula n'obeera nga osasulako ekitundu n'obeera nga otoopinga mu kampani mpolampola. Bangi nnyo bagambye basindise ssente zaabwe mu bantu baabwe ssente zaabwe ne ziriibwa so enkola eno ejja kuyamba okwekulaakulanya wadde toli mu ggwanga. Ate oba oyagala okugenda ebweru okukola, oba oyagala kulambula, oyagala kutambulako, oyagala kurenewinga visa, oyagala kufuna passport, kwatagana ne bannaffe ba Taobanic Tours and Travel Agency. Taobanic Tours and Travel Agency bajja okuyamba mu ngeri eyo. Basangibwa gaba just opposite Galaxy FM, batuukirire obeere ng'osobola okubeera nga naawe weekulaakulanya mu ngeri emu oba endala. Emirimu ebweru gye giri, Turkey, China, Dubai, wekasobola okukwatagana naffe abo ba Taobanic Tours and Travel Agency. Bajja kuyambako. Ndowooza sijja sukawo wano. Trace Negule nerabidde. Teka mawulire gaffe olunaku olwaleero. Tujja sukawo wano. Ndowooza yongera bwongezi ku subscribing ku Da Final Channel. Beera nga oteekako comment. Njagala okwebaza abantu ab'enjawulo. Olivia Nanyange abeerako nnyo. Rena Keizo obeerako nnyo. Penny Tijani obeerako. DJ Famous kyali wange obeerako nnyo. Waliwo be bambuulidde nti waliwo eyakopye Da Final Channel n'atwala obubonero bwonna. Tugenda kukyusa mu komu ndabika olw'okubeera nti nno tetwagala abagoberezi waffe kubuzaabuzibwa. Ffe tetugenda kukoowa kuyiiya, tojja kuyiiya ng'abalala we bakoppa. Tutambulira awo kasite ekigambo kijja sigalayo Da Final Channel, but we are going to have a new look kubanga waliwo abaakozeeyo bukyano obwagala okwefaananyiriza Da Final Channel. So tetujja kukkiriza kubeera mu muyolerero. We always stand out to be different. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out for now.